omuwandiisi w'enkalakalira mu minisitule y'ebyensimbi Ramadhan Goobi agumizza abakozi ba gavumenti bonna okwetoolola eggwanga abatannafuna misaala nti bakola butaweera okulaba nga buli omu akufuna nga zikkulu tennatuuka anenyeza abalizi ebito bya gavumenti ku disitulikiti baalumiriza okuviirako obuvuyo bonna olw'okubeera nti abakozi abamu bamaze emyezi nga tebasasula misaala ssente ffe twazibawadda era ebintu ebisinga ebikwatagana ne salaries ebyo mbisoma mawulire nange bwengula new vision ngenda okulaba kuliko wali abatalina musaala era ssente zonna ezikwatagana n'emisaala ze ssente ezisooka okuggibwa ku bajeti ya Uganda emisaala n'okusasula amabanja ga Uganda agatubanjibwa ebyo tetulinako debate. Mubozi yakufuna Bukedde TV Goobi ategeeza nti bo ngabo minisitule y'ensimbi ewunyiza nnyo okuwulira nti wali abakozi ba gavumenti amaze ebbanga tebafuna misaala. Bwe twamanya nti kabineeti egyapuluvinze era tulina okugibako ne tukola kye bayita front load ne tugamba ebitongole ebyo ne local government byonna ebya gavumenti ebirina ba scientists okusasula emisaala emipya ne tubawa ne cash oyo ne batandika okusasula. Naye kaakati ekinneewuunyisa kwe kuwulira nti era wakyaliyo ebitongole ebitonotono ne local governments ezimu abantu gye batafuna misaala gyabwe. Okunoonyereza kuno kwalaze nti ssente z'emisaala minisitule y'ebyensimbi yaziweereza ku disitulikiti naddala ez'omuteeko ogwasooka mu mwaka gw'ebyensimbi guno abalizi b'ebito bya gavumenti okwetoolola eggwanga bazikozesa bubi nga mwekyo badira ssente zalina okusasula bannasayansi abaali bongezeddwa omusaala ne basasula abatali ba sayansi kyokka ne basirika. Ekirala waliwo ba accounting officer abamu abeetumikiriza ne bawandiika abakozi abapya nga tebategeeza gavumenti. Chairman wa disitulikiti ainayo abantu abamuyambako mu ofiisi ye gavumenti tebamanyi baba rekrutinga lokale kati ne beesanga tebalina musaala gwabwe ne baddira ogwa gavumenti ne basasula. Twasazeewo ne minisitule ya public service nti mu wiiki eno nga tennagwako tugende bagende era ninze report aba minisitule ya public service abakolagana n'abantu bange wana mu ministry aba budget balabe ngeri ki gye tusolovingamu ekintu kino buli muntu afune omusaala gwe nga Christmas tennatuuka. Basibe ssaabalabirizi w'ebito bya gavumenti akola okukenenya n'okubalirira enkala z'abakozi ba gavumenti bonna okuzuula ki ekiviirako emivuyo. Twandiba nga tuli wano naye nga waliyo abantu ab'empewo abasasulwa mu budde ng'abantu abali genuine tebannaba kusasulwa. So ebintu ebyo byonna audit egenda okukolebwa okutandika guno omwaka nga tugunnaggwako ogwa financial ya 2023. Goobi agumizza bannayuganda nti ebyenfuna byakwogera okutereera era omwaka gw'ebyensimbi ogujja bijja kuba bulungi. Ebintu bye tukozesa ewaka nga sabbuuni biki amafuta ne services bijja kgenda nga bikendeera ebyenfuna bisobole okuddengu ebintu ebyo bibadde nga bye binyigiriza ennyo abantu. Robinah ya kusakidde gulingu wa Bukedde TV.